lero ya sanctions oba oli awo ze bateeka ku speaker wa parliament eya 11th eya Uganda ne ba ministers abalala babiri I guess omanyi simanyi naye anyway katugende nakyo maaso omuntu wa wansi mwana inchi omanyinze buli we mantandika discussion of regardless ngwawo oba ngwawa izo muntu wa wansi gwe mbandiko oyo muntu wa wansi owekya namukaaka eyeetaaga service delivery okuva mu government oba okuva mu bantu abafaanagana nga baanita amongi atagifuna ekibuzo kyenjosooka okwebuuza nga mpulidde nti basanctioninze anita amongi ne baminisita babiri nti nzo wekkalamojja gwe bamma amabaati nga baali bagampadde gavumenti yali ekoze donation egampe ne sitagafuna ne bagabba kakati UK yataddeko sanctions nzifunamuki nzo owa amabaati ataagafuna saafunye mabaati baagabba ne bagakozesa ebyabwe oba ne bagawa mu constituency zaabwe olwa political gain kuba abasinga obungi kye baakola baagabagamba mu constituency zaabwe for political gains bo ne bagamba nti nabo baagawa bantu naye nga gaali galina gye galina okugenda ewaali abaali beetaaga kae nze mbuuza nze wekkalamojja nze ataafuna mabaati yasigala mu mbeera embi nze sanctions zino eza UK ziyatadde ku bantu bano nze nzifunamu ki wemmala okwetoloola bwe nti ne ŋŋamba ekyamazima siina kye nzifunamu awo ebigambo byange biba bitono nnyo okuzoogerako ndi ku muntu wa wansi however in a political angle eri kuffe abavuganya gavumenti eno okuyita mu bintu bingi nnyo erina pulaasi gyereeta ng'amaliriza okwogera ku kiri eky'omuntu wa wansi nti talina kyafuna mu sanctions zino here World Bank yavaayo amawulire atwategenda kuddamu kuwola Uganda ffenna tumanyi nti bajeti ya Uganda kubeerako omutemwa okuva mu ssente zibeewola okujja okusapootinga bajeti yatugamba aha awo kiyinza otuyambako mu lutalo lwe tulimu nti omukulu ono buli waatafuna ssente z'ayagala ne zebabadde babba ne zitandika okukendeerako oba oli awo n'abantu abatannamanya nsonga zino bwe zitambulamu bwe banaanyigirizibwa tujja tutandika okufuna okulaba nga tureyizinga apo okujja okulaba nga tulwanisa omulabe omuntu omu ekyo nakyo kyali kisoboka ekyo twakyogera kulira twakisanyukira nnyo otunuulira ku trade eriwo wakati wa UK n'eggwanga lya Uganda mu ripooti yafuluma eyafulumizibwa World Bank gye buvuddeko awo I think it was kiraga nti Uganda nga efuna miliyoni makumi abiri aga dola annually nga sente ezo ziva mu bintu nga matooke mu bintu nga mwanyi mu bintu ebifaanaganako bwe bityo I think nti eyebeera bro nnene nnyo UK wevaayo negamba nti ebintu ebiva Uganda tetukyabikkiriza kuyingira for reasons ABCD sente zino tusupportinga Uganda tulina kye bayita bilateral bond yetuyambako mu nsubulogana ne tugezaako basupportinga naye mu ngeri gye muyisaamu abantu tetugenda kuddamu kukola namwe business kye kibayita economic sanctions of a country ninga temusanctioninze bantu kale tebasaagala batugambe nti eno option tebagirina saagala batugambe nti eyo option tebasobola kugikola
Ono omukyala anita amongi n'engeri gy'abaddemu. Fenafena tubadde wano. Moyo gwa gwanga sijjukira kulaba ku maka ga mukuru Museveni agerwa kitula. Sijjukira lunaku lwe nali ngalabyeko. Era mukuru Museveni w'oba omulaba ebisaati byabeeramu abeera mu bisaati bya yero oba kya white. Oyina engoye endala ziwali omulabyemu. Gwe amaka ga Salimu Saleh wali ogalabyeko. Naye nga bano babadde mu bufuzi bawambye eggwanga for over 40 years. Kakati Anita Among'i yakozesa ekigambo omukulu Lopu kye yakozesa ku Balamu. Nakiyita naive muntu okubeera nti mukyamufu mu kintu kye yakatuukamu. Naga kankole kino kankole kino kankole kino kankole kino. Yebuvuddeko awo amaka fena fena twagalaba mwe yayitira paalamenti yonna negenda n'abaaniriza n'abawa ekijjulo ne twalabira emmotoka gye yagulira omusajja we Moses Magogo nalabye ayina Twitter comment gye yaleesaawo ng'agamba tukolaganira wamu which is nonsense. Ne mupiira yatutawaanya dda naye ali awo talina nnyo kiddako n'amugulira emmotoka najja eddwaliro. Ebintu bino tetwabirabako nga tannafuuka sipiika. Ebintu bino tetwabirabako nga tannaba ng'atugamba nti simanya yayina essomero, essomero libadde limuwa ssente and also kati oyo abana Uganda feke nyini ng'avudde kwezo sanctions feke nyini tubadde tumukozemu omulimu era nga tumukubye. Nebaza abantu nga bakakwenza kakwenza teri lunaku luyitawo n'atawandika posti evuma Anita Among'i oyo muna Uganda era musupportinga nnyo ku kyakola kubanga alaba ebigenda mu maaso. Naye ekyokumbuuza nti sanctions ziri ze baataddewo, well in a political angle naddala ku ffe abavuganya gavumenti abaagala enkyukakyuka at some point kiyinza naffe tuwamu vibe. Naye omuntu wa wansi ono which is the ultimate goal gye tuliko anyigirizibwa omuna Uganda ataweebwa bibye birina kumuweebwa ate ne bibbibwa okujjako nga nfunye omuntu ansomesa obulungi kubanga okumanya tekuggwaayo nti mukulu paalamenti omuntu wa wansi sanctions zino azifunamu bw'ati kuba nyinza okuba nga nneerabidde oba nga simanyi n'enjigirizibwa naye okusinziira nga nze bwe ndowooza okusinziira nga nze bwe ndaba waliwo kye baalikoze ekisingawo ku ekyo. Sente zetufuna okuva mu UAE sente nyingi nnyo ebimu ku byo of course tukolayo kye bayita labor export. Bannayuganda bangi nnyo bayambiddwako ne bafuna emirimu yani balina sente okudda e Uganda. Eyinza nayo okusawo neegamba tebagenda kuddamu weereza akasente akasente kayo bakatereke paka ebintu bwe binaatandika okutereera kubanga lira ne sente ezo eziva mu bantu abannayuganda abali mu UAE ziyambako kinene nnyo okulabanga zibeezaawo eno gavumenti eriko for your own information kuba bazijjako omusolo mungi abaana be basindika sente ne zijja mu saturation ngolaha owa sabuuni afuna owa gundi afuna owa sukaali afuna we bazikatinga off. Because wano tudiringa na chi, tulimu kudiringa na kusabotajinga foreign policy ya Uganda. Buli affiliation yu na yona weri. So, tuwe anziza nye chakoledwa with due respect. Na ye nati zibula muko. Tugendele dala kunati ezechi nyusi.
twala bawa nunga World Bank egami tegenda kuddamu kutuwola sente bonna buli omuwe yali n'atandika okubagana bwati ne kati bakyakubagana gwe tolaba nti bina ate kati twagala kati simanya bino ebyaleseza simanya ifurisi ifurisi yali yatandika dda kulwaki etandise batandise girivampinga kati ekomewo kati twagala actual taxi omuntu atuwe vat eyo yennyininyini tetwagala atulimbe they don't have money and they are fighting to get money ne bagenda into double taxation they are fighting to get money which means UK n'abasigadde tebatuwa bukunkumuka ensonga entuufu gye balina okutuwa bagimanyi era bagituwe I beg to submit. Amen.